Process eyo biki ebyo? Sente, sente zaali nnyingi, tewali kasente, obwavu, ebintu by'omwana nga bya bbeeyi, eddwaliro lyenazaaliddemu lya bbeeyi, kubanga nali ngenda mu lya gavumenti nga sijja kusobola kutuukayo ng'omwana atuuse. Ssente baatuggyako nnyingi, 350,000, naye nga maama naye talina bulungi kasente. Mukama nankwatirako nenzaala, wadde basigala batubanjako ka balansi naye tujja kukawaayo ako. Nange neetaagayo akalimu, kubanga neetaagayo akalimu nga nkola, si buli kimu nti naaba nkisaba oba mwami wange oba bazadde bange. Nja kwetaagayo nange akalimu nga nze nga nfunamu akasente okusobola olabirira omwana wange, wadde wadde ne tetajja kubaawo obuyambi, naye neetaagayo akasente k'ekikazi, si buli kimu onaaba okisaba musajja. Omwana okufa ajja atya okufa? Musujja, yalimu omusujja. Ate kati eddwaliro twantwalamu abasawo baali baalagajjala, kale kankuyite okulagajjala, bo baalwawo kubanga omwana yatuuka ekiseera nga tasobola kwesiza ku mukka gwe gwennyini, nga yeetaagako oxygen, naye oxygen baagimuteekako late ate ng'amaze okufa. Mannya go? Nze Namutebi Swabula. Twogeddemukko ne muzeeyi wo. Tugambye olina kawere. Eh, wa nnaku 3. Wa nnaku 3? Eh. Olina abaana bameka? Omu. Omu. Omulala yafa. Omulala yafa? Eh. Wakazaala omu olina kati? Eh. Wajja otufuna olubuto? Biwanvumu, naye nali mbeera eno n'omwami wange. Kati omwami wange ne tuvaako kuno n'aŋŋamba atakyasobola byakupangisa, tugende mu kyalo ewaabwe. Kati gye nava n'olubuto eyo mu kyalo ne nkomawo eno nga nzize kuzaalira eno wa maama. Kati namaze okuzaala, nja kumala nzireyo ewange mu kyalo kubanga eno si gye mbeera. Ali mu kyalo, ali Mutukula ewaabwe gy'abeera, kubanga talinaayo mulimu gw'asobola kukola, ate eri ewaabwe ye akola. Bw'afunayo akasente ng'asobola kasente k'afunayo n'ampeerezaayo paka bwe nnaddayo. Paka w'onaddayo? Obadde obeerawo otya n'olubuto? Mbadde mbeera naye. Kati najja eno ng'olubuto lulina emyezi 8 nga ne wiiki 2. Kati nga njagala kuzaalira eno kubanga waliwo eri by'agenda okumaliriza, kubanga abadde tagenda, taliiyo na kati. Agenda kumala omwezi mulamba nga taliiyo, ate tewali abadde agenda kubeera nga ndiko, kwe kujja eno. Okujja eno ewa maama? Nsobole ozaalira eno. Embeera y'okuzaala yakuyisa etya? Process eyo biki ebyo? Sente zaali nnyingi, tewali kasente, obwavu, ebintu by'omwana nga bya bbeeyi, eddwaliro lyenazaaliddemu lya bbeeyi, kubanga nali ngenda mu lya gavumenti nga sijja kusobola kutuukayo ng'omwana atuuse. Ssente baatuggyako nnyingi, 350,000, naye nga maama naye talina bulungi kasente, naye twekwatakwata ne tukasasula. Nemukasasula? N'ozaala bulungi? Mukama nankwatirako nenzaala, wadde basigala batubanjako ka balansi naye tujja kukawaayo ako. Amma kati embeera y'omwana ye eri etya? Kuba omuntu yandiyagadde watandikira okuyamba olina omwana. Omwana ye tali bubi. N'ebyokukozesa biki ebyo? Omwana tali bubi, mulamu bulungi, talina buzibu bwonna. Mpozi ebyokukozesa ebyetaagisibwa, twetaaga ebintu nga bingi, sabbuuni, Ojja kwetaaga sabbuuni, sukaali, buli kimu kyaggula, ate oluusi n'akasente oba toyina, naye nga okwasaganya n'ogulayo ebimu, naye nga buli kamu akasente, buli kimu kyetaaga ssente. Naye nga ye omwana ali bulungi, talina buzibu bwonna. Tumulabye ali ebyo yandikuyambye mu ki naddala okusingira ddala kyayinza okukwata nakukwatirako? Omuntu yenna ali eyo yandinyambye, kuba kale nange neetaagayo akalimu, kubanga neetaagayo akalimu nga nkola, si buli kimu nti naaba nkisaba oba mwami wange oba bazadde bange. Nja kwetaagayo nange akalimu nga nze nga nfunamu akasente okusobola olabirira omwana wange, wadde wadde ne tetajja kubaawo obuyambi, naye neetaagayo akasente k'ekikazi, si buli kimu onaaba okisaba musajja. Kati omulabe ali eyo, mba nfunye akalimu kiba kinkolera. Yatuddeko emabega, kati wajja togenda emutukula? Nali mbeera kuno eno ne mama wange. We nazaala oli muwala wange omukulu, taata we naŋŋamba tumutwale ewaabwe bamutuuma amannya, kati nensigalirayo ddala. Kati Mukama Katonda n'afiira eyo. Kati nembeerayo, nembeererayo ddala, mbadde mazeeyo emyaka 2, tugenda myaka 3. Oyo omwana okufa ajja atya okufa? Musujja, yalimu omusujja. Ate kati eddwaliro twantwalamu abasawo baali balagajjala, kale kankuyite okulagajjala, bo baalwawo kubanga omwana yatuka ekiseera nga tasobola kwesiza ku mukka gwe gwennyini. Nga yeetaagako oxygen, naye oxygen baagimuteekako late ate ng'amaze okufa. Kati ate ne batugamba late mbu omwana yabadde yeetaaga omusaayi, kyokka ng'omwana nga yamaze dda okufa. Abasawo baatugamba bo, naye nga baagamba alimu omusujja gwa malaria, engeri gye gwannuma ennyo ku lubuto gwe gwasinga okumulwaza, gwe gwakumuviirako okufa kwe. Olwo batata b'omwana tebanyiiga nnyo? Teyanyiiga kuba yali talina kyakukola. Tekyali kizibu. Katonda we yali ageze. Omukono gwabaaki ogwo? Najja ndi muto. Wajja oli muto? Batya? Maama yaŋŋamba najja mazzi. Gaali mazzi? Gaali mazzi ge twali tufumbye waka nga tugenda fumbamu munaanansi, nga tubeera eri waggulu emulago. Kwe kugwamu omwana ne baffe yansindikamu ne ngwamu ne ganjiikira ku mukono. Tebamusiba? Maama teyayagala musiba lwakuba omuzadde yagaana okunzijanjaba, maama n'anzijanjaba naye nga tebamusiba. Gyali eyo na kati omuwala. Mbeera ki eri ewaka gwe gy'olaba esinga okunyigiriza ennyo? Embeera esinga okunyigiriza. Oba omulabi yandiyetagiddwa okukwatako munne? Taata ayomba nnyo. Ayomba nnyo, ate nze sisobola muntu ayombayomba. Ayomba nnyo, n'ayogera buli kimu ekinyiiza. N'ayogera, n'ayomba, n'avuma, ebintu ebinyiiriza ddala. Senga nze lwakuba ntunula butunuzi ne ŋŋamba yooyo yooyo, ne nsirikawo. Wandyetaaze ndowooza okufuna ewalala w'obeera? Nga si wano. Mpozi ne maama wange wano eno okumuyambako abeere nga tabeera wano eno. Oba mwaba munyiiza? Aa, tewaliiwo amunyiiza, ye yennyini yeyenyiiza. Osogana n'omugambako ekintu nga kyampola, ye n'ayomba. Eh, eh, wano wonna wonna n'ayomba n'agenda eri n'ayomba n'akomawo nayomba neno wonna wonna lwayomba basiba bakimanyi n'ayomba n'alyoka avuma kati awo Lireka naye kulimba olinga agamba ekyalo kyonna kimanyi temuyomba. Ayomba ayiayiayi ayomba. Olwo ye maama tamukkakkanyako? Ah, ne mama mama amanyi kumutunuulira naye nga mama naye wamanyi okunyiiga n'ayomba naye abandaba basaba okunnyambako nfune omulimu nfune nsobole okuba nga nsobola olabirira omwana wange bulungi asobole okukula mu mbeera ennungi. Kuba kati tokola. Eh, kuba kati sirina mulimu essaawa zino eno n'ekirala kyensaba okunnyambamu mbadde nsaba Katonda mama wange ave mu eno ennyumba kubanga nayo ndaba nfunda tajjaawo ate waliyo ne bato bange abalala ababiri bagenda kukomawo kati mba ndaba nga amunyigirizaamu nange nfune ewange walungi. Embeera y'ensula ye mukola mutya? Kuba ndaba ewaka wafunda nnyo. Tusula awo olabye wali omufaliso gwange era bwe nsula n'omwana wange.